Bangafi Agroforest Limited jetuli tukola era tutambuza emirimu. Twebaza Katonda olw'ekisa kye, olw'obugabirizi bwe, nene ekisingira ddala obukulu famire nene gyatuwadde ey'abantu abangi ennyo be tukolagana nabo. Tulina abantu bangi nnyo abafuusa ba clients baffe, naye ate waliwo bangi nnyo ababeera nga tubanaba kutwegattako naye nga bali mu lugendo olw'okutwegattako. Nze nabagambye essanyu lyange teririmu kubeera nti omuntu awulidde bye twogera. Naye omuntu ka start picking the meaning behind the talks we do. Kyekisinga okumpa amaanyi n'essanyu. N'olwekyo Bannayuganda mbalamusaako, mujeebaleko emirimu gye mukola. Bannange abali munda mu ggwanga wano, abali Arua, abali Nebbi, abali Embarara, mwebale kuwuliriza. Abali mu Kampala, mu Central, Greater Buganda wonna, mwebale kukola, mwebale kuweereza. Abali e Bulaaya mu ngeri y'enjawulo mbalamusaako, mwebale nammwe okkakkalabya. Abali mu Abu Dhabi, abali mu China, abali Hong Kong, manyi nyumyako ne bakwano bange abo bangi mbalina bangi. Abali mu Bungereza, olumu ne baka ssaawa 9, ssaawa 10, ssaawa 7. Andi ffe ne bafa obeera buzibye ate nga be eri ewaabwe ate nga budde we bafunye kawa ku kadde kubanga bakola ki twogeramuko. So mbeebaliza ddala, emikono gyange mingi nnyo abali eyo. Abalala abali muno, abamu bazze ne beebaza, abamu kugamba nga basiima obuweereza bwaffe. Neŋŋamba ekitiibwa kiddire Mukama. Kakati ndeeta okulamusa okuva mu Bangafi Agroforest Limited. Mukadde waffe Kasozi Vincent gyali mulungi, abatumidde era ali mukuweereza. Era tusobodde kuba naye kubanga balina obuweereza mu Wakiso District mu kkanisa. Bagenda kukwaniriza abasumba mu Kampala zone ate nga yemu ku bakadde b'ekkanisa. N'olwekyo gyali aweereza ne bannange benkola nabo mu Bangafi Agroforest, Bangafi Company ne Bangafi Shopping Center. Gyetuli Mukama atukuumye, atuwadde ekisa kye. Wiiki eziwedde Munnayuganda Ampuliriza twogedde ku kigambo eky'okugoba obwavu obw'entengereze, I mean ssente ez'entengereze, tofune ensimbi ezawamu nga za buwangaza. Nena tuteekesa essira nga bwe tuzze tukyogera nti omuntu ng'otambula mu bulamu, understanding your value as a person, kyekimatalinga mu bulamu bwaffe bwonna. Kyentegeeza kyekino, buli lw'otegeera omuwendo gwo nti nsukkako ku kyendi kati, kyekijjayo amakulu ag'okubeera n'obulamu obugagga oba okutambulira mu bulamu obulungi naye nga si bugagga. Bibiri bya njawulo. Waliyo obulamu obugagga, waliyo n'obulamu obulungi naye nga si bwa bugagga. Kakati understanding your value yesalawo omuntu wawe ogwa. Ogwa mu bulamu obulungi naye nga si bwa bugagga, oba ogwa mu bulamu obw'obugagga. It is a journey. Alizategere bulungi. Nabategeeza nti omuntu okutambulira ku kigambo eky'okukozesebwa in the employment sector, obeera otambulira mu bulamu obulungi naye nga si bwagaggawala. Omuntu atransitinze n'ava mu kukozesebwa n'atandikawo emirimu egigye, yabeera ayolekedde obulamu obw'okugaggawala. Naye nga si bwakugaggawala. Era kubanga obeera ofaanananga naye nga ate si ky'oli. Kyetuba tugamba, lwaki tugamba abantu nti tutransitinge tuve mu employment? Ripoti eraze mbadde nkebera mu mawulire ne ku mikutu. Mu Uganda leero abantu 70%
abakozi bakozesebwa 70% of the working population in Uganda are employees. This is new research. Abantu 15 ku 10 be bantu abali mu salyo gamba nti bayina emirimu, but they are not job owners. In other words, bali self-employed. Nengo mulimu go kutambula na ye. Abantu 15 ku 10 be bantu boyinza gamba abali job owners. Bebantu abalina emirimu. Gwo gamba nti ateekawo structure, aina system, aina abakozi. Nti okubeerawo kwe n'obutabeerawo kwe to affecting a business. 15 ku 10. Naye ekibuku kisinza okuleeta ensonga y'obwavu n'ensonga y'abantu okutambulira mu bulamu obuli average. Ripoti ekiraze ensonga zetuogerako eze zirambika bulungi. Ekisinza okuleetera obuzibu kintu kiri kimu. Kwe kukuumira abantu mu mbeera ey'okubeera employed. Abapakasi. Era n'abayigiza ne mbagamba. Ekibuku kitwe ekikuumidde Uganda okubanga ekyali third world country. Si kubanga abantu tebasomye. Abantu basomye. Abaana basoma, abazadde batunda ebibanja, abaana basome. Naye kubanga twayingiramu enkola eya colonialism. Ye enkola y'abakyerupe gye twasikira ne tugireeta mu ggwanga. Egamba nti omuntu azaalibwe, agende mu ssomero, asome, afune omulimu omulungi, bw'anaatuuka okukaddiwa, afune pension, afe. Eyo ye layini yali mu mitwe gy'abantu baffe mu ggwanga leero. Y'ensonga lwaki tulina abantu 70% nga tebalina mirimu naye nga balowooza balina emirimu. Kubanga obwongo mwe butambulira. Ekigambo ky'okugaggawa tekitambulira mu kigambo ky'okubeera na muli. Kyenva ntegeeza munanga mpuliriza olwaleero. Ng'okola nabagamba okukozesebwa si kibi, okukozesebwa kirungi kubanga kikuwa experience, kikwongera exposure mu bantu, kikuyambako n'okola networking n'okumanya ebintu bikolebwa bitya. Naye obuzibu obuli mu kukozesebwa ke katwa ke twayogerako eweeks nyingi eziyise emabega. Kubanga mukozesebwa omuntu akukozesa akusibirawo ku mulimu mu ngeri nyingi. Akusibirawo mu kuwa omusaala omulungi, akusibirawo mu kusasulira fiizi z'abaana, mu kuwa ennyumba, okukuwa emmotoka n'amafuta. Naye nabategeeza ne mbagamba gy'okoma okufuna comfort zone ku mulimu. Kwa kubeera ng'oweereddwa benefits nyingi n'emisaala emisava. In other words, buli kimu nga kiri covered na insurance card. Gy'ogenda okumala ebbanga eddene ng'oli mu bwavu. Ky'ogamba buli akozesebwa mwavu? Buli akozesebwa si mwavu. Naye omuntu akozesebwa nga tabadde conscious nti w'akolera si mulimu gwe afa mwavu. Kyasose ne nnyonnyola luli. It the transition from employment to self-employment editaminingibwa kusoka kutegeera omuwendo gogwe. Bagana bategeeza bosi wo singa badde akuwa 5,000 as your gross pay n'akwongeza n'akuwa 8,000 wakwongereza okuwa 8,000 ye obeera omuyingiriza obuwumbi oba obukadde bw'ensimbi asobole okufuna wagatte 8,000. Kakati gwe ne bw'okola nnyo ekitongole mukola ne kifuna ensimbi nyingi ne kikola amagoba mangi
igwe simizo zisigara ziri fixed kinana tofune mitwalo kinana nebo yingizo obukade no bulaba tubanange pingizo obukade 10 mwana mukote eno ofune mitwalo je kinana buli mwezi teze yongera ko ezo tengamo bana Uganda abampulirizo olwalero abali munda mugwanga abali ebweruwe gwanga abali wa. What is your financial margin today? Tebamba tegeza. Ingoli mulugendo lokoze sewa. Ingoweleza. Tukutale dewo mukisa. Iti nawe go bolaba bosu wo chicha wakoze. Ingo mulaba mutima mulunji. Ngo yagalo kutuka ye wali. Chirimu okwelekereza. Chirimu obulumi. Kubanga nayo kutuka kudalali aliko. Teyate yabuka na agwa obugwi. Waliwe nteka teka. Waliwe okwelekereza. Waliwe okwelumia. Cheva nawe kutegeza. Ngoli kumulimu olwa lero. Olimu public service. Olimu bitongole. Iti obulumi. Oboku transitinga na wafukenga mukama awo. Bweta agisa okutegeera. Iti nino okwelumia nga andi kumulimu. Nero kubanga tolina budde. Omulimu gwa gukumalawo. Ebisero bimala kulimu gwa mukamawo. Which is not bad. Tukuteleddewo omukisa. Timubanga fe agroforestry limited. Tukuyambako okuteeka teeka obugagga obwensibo. Wadde okyali muweereza. Okyali mupakasi. Ng'oweereza gy'oweerereza. Ne tukugamba nti ku miliyoni 5 zokka eze Uganda. Tukugulira ketaka ya eka namba. Netukuwe chapa. Netukusimbira kemiti. Ejaka litus. Netujilabilira. Kumiyake no beta. Sizo nye soka. Nofu no kade chukumi mukumi. Bulimiyake neta. Nofu no kade chukumi mukumi. Okumale miyaka makumi ata. Netukamba kumilio ni mukaga. Tukugulira ketaka, netukuwe chapa, netukusimbirako emiti, ejivamu buliti. Kumiaka mukaga, musanvu munano oba kumi, botuba nga tukungudde. Nofuna ukade bisatu mukaga, kubukade mukaga. Kumilioni tano, mwemitwala satu mwe tano. Netukugulira ketaka, netuliteka teka, netukula nasare bed, netukusimbirako emiti, ejikola bu small poles. Obuzimba. Wakati wa miaka ebiri kwesatu, nokungula kwa okungula ngo kade 12 mtwalo nkaga. Every after 2 or 3 years. Mani Bible ya chogerako. Mtwaliwo omusulusulo yazimba ku musenyu. Ngoberawo mugezigezi yazimba ku razi. Buli rozimbire byenfuna byo ku mulimu. Obozimbide ku musenyu. Zentengereze. Buli rozimbira ku pakasi. Ku pakasi. Kubuddu kubuweleza omuntu noba ne mugwanga lyo nogende ebweru nogena mu Abu Dhabi nogena mu Bungereza atemwe mbaje na asinzira mpereze mami kiwendo yikazo itaka mukaga tutegeke bibira eto cha siba ngamba into okubera mu bupaka si you must be very conscious inti ndi mu buddu na isi kwenzimbi de kyetwagala okujja mu bongo baba na Uganda gwa myaka 5 ba myaka bweji tuwetere buli lolo woza tifunyo mlimo gwa manyi bapadde bapad acceptance letter nene kati maze pakinze okukuzimba kumusenyi kibuyaga wana kunta okube nyingi neyika ogenda kudawa yetwade tuogera muwano katingo mwami oyo aina familia ye afudde abate mbamu yingiride bamuse bawala abamuwide bagalaye aha kakati gobaka ko musajja mpirizo ra lero inga gwese maka god forbid si kirungi naye cha kulabirako ye gwese maka obadde ino omulimu obokola mwe mtieni obokola mwe yatel obokola wa obokola mu government ngofuna omusala munji uina benefits nyingi kakati ekibichi cho chize bakute mudde chilo food day umchala takola abana bade babu era kumulimu kakati nanyini nsimbi avuddewo
Olabira akati abaga. Chotuita okuzimba kumusenye simbe zentengeleze. Kubanga you are very uncertain of what is happening tomorrow. Bulirobe lango okoze sewa. Tomane chitigenda kubera uncha. Osobola okufa. Family tegena kusikira mulimu. Tegena kufuna mbugaga. Kubanga mulimu gwagu manya tovu deo. Estogola tegena kufuna umulala agukola. Nenga bafunye umulala. Familia hiyo genda kunda wa akulirizo uralilo. Ingaba kukomye kumulimu. Kubanga chiso voka. Abana wapia wali very intelligent wazize mkatali. Chokago wazimbi lebyo mfuna yo kumulimu ogo. Ogenda kunda wa. Ogenda kuwanga alira wa. Anavu nanzi wako kadu wako nga tocha wakola. Who is responsible? Bunaweze miaka atano mwe tano. Neba kugamba somo miyake na. Ogenda kunyuko buweleza. What is to happen next? Ngovude kumulimu. Kwa ina nubato ya ambidwa. Polisi zisola nchuka. Nchali bakela nima isa nchikati atano kweba umulina. Ogenda kundawa. Nga gora zenti. Ninana muenda katibeba nyonge ya yete. Mukaga kwa atano mwe tano. Nechi kwa atila imu. Ogenda kundawa. Chocha tu gamba. Kwa kutambulira mu bulamu bulungi naye nga si bwa bugagga. Ensi yona yonna ekulaba abantu oli mugagga, ennyumba osulamu ya bbeeyi, emmotoka vuga ya mpira minene, abaana basome na masomero malungi, bwe obulamu obulungi. Obulamu obugagga butambulira mu kuteekateeka assets ezivaamu ensimbi. Tukuwa omukisa, kozesa omuwaatwa, okubeera ng'okyali mu bulamu bw'entengereze, oteeketeeka obulamu obw'essimba. Ngoteke kanafi. Kubanda wawe chokula bilako. Singo mtu waweleza. Nga fulumi ya university lero. Nga ene miaka avili. Avili mwe tana asatu. Natani kwa kuweleza. Najana mbangashu agroforest limited. Nafuna yo ekazi ze bili. Eza masanyalaze. Kumilioni kumi. Na manyati mumiaka etanu. Buli eke gena kumwa bukade chukumi mukumi. Naba no bukade we. Bibili mwa abili. After 5 years. Ngali mukoze sewa. Omuntu etanyiza kuba muntu yomu. No muntu omulala sigade mbuweza. Okumale miyake milala asatu. Ngacha weleza. Ngana kutegeza muna yugana mplirizo uralero. Ngo weleza. Ngo okola. Nabate gezo kolela mu government. Tekubera kukola, you are giving a service to your country. Obela oweleza egwanga lyo ng'omutuuze omwesigwa. Oba togenda kugaggawalira mu public service. Never. Bobera ng'okolera ku mulimu gwa mukamawo. Okolera mukamawo agaggawale. Igwe okola surviving obeerewo. Naye ng'okola mu surviving obeerewo. Kola enteekateeka ekuyambako. Nao belenga mukama wo gola bale ilu. Okumutu nulira nomwe goma tabasa jabo bamala. Ngatoina step joko zewo ufananenga iye. Kubela kulowoza mbulowoza. Chetisingira dano kubele HIV. Kupango jabambi lowoze vyo. Amagezge gariwa. Ngocha weleza. Jangu tukuyambe kukuteka teka. Kwa tegeza tijoli okolo msara go ofune nsimbi. Nemu kufune nsimbi. Toina visara kitekateka vya ugaga ngei bibidabi nipetuogira ko. Kubango mlimu kwa mkama ugu kudimandinga esawa vina. Oino kola mande kumande. Okola kwa kumacha kwa karwangulo. Kakati fatulete leze nsimbi zozo jamu msala. Ifetu ino obukugu obutegeke bibida. Tulina obusobozi obutegeka ebibira. Tuina ebiseera ebitegeka obubira. Ate n'ekirala, tuina n'ensonga ez'akatale ke tumaze okusaggula ak'emiti gyaffe. Kakati gw'otuwa ensimbi zo, ffe tukuteekereteekere. Omulimu gwo gubeera gumu gwokka. Kufuna akadde. Lw'okafunira ono ku public holiday oba ku weekend, n'ogenda n'olambula emmaali yo. N'addayo mu kipakasi n'omanya nti ye mpeereza. Na ye mpereza katokumala miaka kumi okuva kati. Nodayo na umla mumirembe. Nengo chimanyi tinini teka teka jenkoze. Zimbe nyumba yo kurazi. Chivu ya gawana akunta. Bibana akutemula familia ye vena safe. Bibana akugoba kumulimu. Jakusuga langa woli familia yonge tambula. Bibana akusala kongo okadi.
Nurinda li ndaba abantu nga nga bali babasibula nga bava kuweza mu government. Olinga bazaze myaka nkaga. Kakati kufeya wale speech ja kubira banne jaagala ne banne. Nga bagamba kakati banange mpeleza kati ngenda kutandika okukola ebyange. Ku myaka nkaga. Abadde akola bya government si bibye. Naye ku myaka nkaga kakati balowooza nti kakati kandowooza yokolayo ku bintu ebyange ntandika okukola ebyange at 60 years. Mugenda kukola kyekyo. Omaze otusomooza. Njagala kuwunzika ngana. Nti omuntu ali e Bulaaya, omuntu ali mu Abu Dhabi, omuntu ali e China, afuliriza naawe andaba. Njagala kutegeeza ekintu kimu. Obulumi oba okuva ku ggwanga ly'ogende ku ggwanga eddala. It is not very easy. Abantu babakoze ebibi bingi, muweereza ensimbi zammwe ne bazirya. Muziweereza ab'enganda ne bazirya. Muziweereza ab'emikono ne bazirya. Tubategeeza tubateereddewo omukisa abantu abali ebweru w'eggwanga lye. Tusindikire ensimbi zo tukuteekereteekere assets ez'ebibira. Bw'onaku kubawo musama. Bw'onaku kubawo muluwummula. Ojo lambule mali yo nga weeri. Kubanga obwavu mpologoma bw'oteerwa nakeekulya. Ate ng'okuteekateeka kisingako nnyo okupapa naye nga tolina nteekateeka ey'obuwanguzi. Ennamba y'essimu yenu munanga mpuliriza. 0 7 8 7 4 5 16. Enamba y'essimu eri 0 7 8 7 4 5 16. Oba tukebereko ku kibanja kyaffe eky'omutimbagano www.bangafi.com. Tuwandikire obubaka obuwandiike ali e Bulaaya ali munda mu ggwanga ku email yaffe eri admin@bangafi.com. Tujja kuweza documents ezongera okunyonyola obulungi kubanga kuleeti tuba n'obudde butini. Naye bwatuwa email yo ku admin@bangafi.com oba n'okyala ku website yaffe wali contact us page n'otuweereza message. Tujja kuweza documents ezongera okunyonyola akawonvu n'akagga akakwatagana ku Bangafi Agroforestry Limited. Gwe ali munda mu ggwanga tukyalireko ku offices zaffe. Tusangibwa Wakiso, tulina office emu yokka mu ggwanga. Tuli Wakiso ku kizimbe okuli Centenary Bank. Bank eri maaso ffe tuli emabega w'ekizimbe. Ffe kkaffe abaliko. N'olwekyo mujje mutukyalire mu working days. Okuva Monday paka Friday. Weekend tetubaayo. Naye namba z'essimu kubako. Email tugikozesa nnyo tutekereko obubaka obuwandiike. Genda contact us page tuwe obubaka. Naye n'ekisingira ddala obukulu kwe kumanya olugendo lwo oluteeseteese otya ng'ojja tukuyambeko. Weewaawo okutuusa Thursday jja nteekateeka mugiwulidde.